Endobeso. Ku kyenda mu mukaaga tonozi ssatu Beat Farmer ekimtebuli ky'omuziki. Endobeso. Halo. Gyebaleko ssebo. Ali ssebo, naye gyebaleko. Nze bampita Mukunja wa Beat Farmer, mu Ndobeso wano mu program Sisimuka. Eh, mwali Mukunja, gyebaleko ssebo. Kale naawe gyebale. Waŋŋambye Nze ekkubireko. Nze bampita Mwami Matovu. Eh, nange njagala kunnyambako ku pulogulaamu yeeyo. Eh, kiki? Endobeso. Eh? Wangi? Njagala kunnyambako nange mu pulogulaamu yeeyo gye nkola awo ey'endobeso. Eh, nze bampita Mwami Matovu. Kaakati waliwo girlfriend wange mukyalo. Bamuyita Kamiyad. Kamiyad. Eh, Kamiyad. Beddira ki abo? Oba beddira ki? Nange simanyi, sikigezaako kibuuza munnange. Naye oba lya ddiini oba lyaki, sikolangako kunoonyereza kiri awo, naye njagala kunzuulira oba njagala oba muyaayi, kubanga twagalanye akaseera kawezeeko emabegako, ng'ajja n'asula n'agenda, ne muwa kasente n'agenda, naye kati atutte akaseera takyayagala kusula. Ate bwe mukubira amasimu ayomba buyombi, anvuma buvumi. Kati ate ye watuuka okwetaaga ssente ajja n'azipiikinga nga mugonvu nnyo n'agenda. Bwe mukubira ku by'okwagala okujja okusula eno ayomba buyombi, atabuka butabusi, avuma simu, ajjako nzije. Njagala kumunzuulira oba muyaayi, neesalira amagezi amalala. Okay, kati gwe obadde omulinamu essuubi? Ee, kubanga buli kye neetaaga kirina mu ye. Ate ndaba atandise lyakiyaayi. Njagala kunsalira amagezi, kuba akasente kange atwala akawerako. Waakiri nneme kufiirwa byonna, ntangira akasente ye, waakiri mufiirwe. Kale, gwe gwani? Bampita Matovu. Eh, omukyala ye Kamiyat. E Kamiyat. Kale beerako, tuvaako. Kale. Onayogerako naye? Aa, nedda, mbadde njagala onzuulire, nze njagala kuwulira kimufaamu. Kale. Kale. Eh. Kiki? Hello? Halo? Hello? Kamiyati. Wanje? Gyebale. Kale nawe gyebaleko. E, kakati Eh, maama mutya eyo nga mutukyawa? Tubakyawa? E, Ate tutya? Wadde n'akasimu, wadde okutubuuzaako. Eh, gwani oba? Nze muganda w'Amatovu. Eh, wadde Muli okutubuuzaako, mutya? wadde otukyalira. Nja kujja. E, Nja kujja. Wa onajja gy'otamanyi? Nja kujja. Anti okujja situganye, naye onajja gy'otamanyi? Nja kumanyayo lwe najja. E, kakati Esebo. Anti obuzibu bwe tufunye, ah, taata, ekikulu taata agamba ono mbw akuza ave ewaka Matovu. Anti kati amugamba mbuze simanyi nja kuteekeramu omukazi omuwase. N'amugamba nti omukazi ye gwe Kamyati, ne mugamba nti kakati Kamyati ye kakati tukikoze. Nti ki? Nti oba kati tukikoze tutya? Ekyakyate? Anti ayagala ye amugamba ayagala amuwasiza omukazi. Ate anaamuwasiza atamanyi? Eh? Anaamuwasiza atamanyi? Ate atamanyi ki? Anti gwe muŋŋamba emikolo, mukola emikolo gyammwe nga sigimanyiiko. Eh, abadde tabigambangako wadde? Nze sibimanyi. Kati nno byabiriko. Naye bannange, omuvubuka oyo tabanga yagwa eddalu. Ii, ate kugwa ddalu atya? Nedda, kati gwe oyinza okutandika okukola ekintu nga gwogenda okukikola naye tamanyi. Anti nga kakati bikola nga taŋŋambye, kati nze. Anti kakati ye obuzibu kirabika oba akutya, kubanga namubuuza n'agamba nti ate oyo nze nali njagala buli kimu kibeewo, naye oba yeebuzaabuza. Neŋŋamba ate yeebuzaabuza ata takwagala? Aha, o kwegamba kale oyo alina ekizibu kimu, Matovu. Bannange, Matovu afuluuta. Eh? Wabula musooke mumujjanjabe. Bannange, Matovu afuluuta ho. Eh? Nze nkoze buli ekisoboka, nenoonya eddagala buli wamu. Baŋŋambye okukola ebintu naye mbikola, Matovu yagaana. Ne baŋŋamba nti omukwata ennyindo taddamu kufuluuta. Ennyindo n'ogikwata? Nenkwata ennyindo, nenkwata ennyindo, wa yagaana. Ne ŋŋenda ewalala ne baŋŋamba ti aa, gwe bwe weeyambula ng'omusitama ku nnyindo, bw'aba afuluuta taddamu. Nsitamye ku nnyindo, talekerawo kufuluuta. Eh, bannange! Nze nsitamye ku nnyindo ninga eyasumulula ensumulule. Omuntu afuluuta kati alinga kabooda. Prr, prr, krr, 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 krr. Bannange, n'olemwa n'okwebaka. Aa. Ekyo naawe tekikulemesa musajja. Ee, gweosobola okubeera n'omuntu afuluuta, mumujjanjabe oba bwe muba temusobola kumujjanjaba, nze sibiriimu. Osula mu kisenge kyo naye n'asula mu kikye. Ate olwo muba bafumbo. Kati oteesa otya? Aa, mumujjanjabe. Kabodaboda. Nsonga za kufuluuta. Kurr, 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 kurr. Anaye n'omuntu afuluuta. Kati oli amuwa amagezi. Ano abasajja Asitame. tulidde bingi. Ate kati okuwaliwo okulya ebyo ddagala. Akusitama ku nyindo. Naye- Obanga alidde onsitamu ye. Bannange, nempawa mu kabuwa mu nsi ng'onsitamyeko Ate oba bwoti. mutulo tobitegeera. Ayayaya, yobuulira sabuni ki gwe Naye wanaabisiza? ate bannange, Ositama naye kwani? ate abantu batuwenga bannaabwe eddagala erikwatagana, kati tebyakola. Kati ositama ku munno n'obeera ng'asumudde kati kati pikipiki prr, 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 Kale prr. bwavaawo. Omutuulako akamera kakola nga silencer. Noti 4 4 21 52 noti 5 ne noti 7 5 2 23 79 63. Ositama ku mwana waani gwozaala? Ate, Oyagala kunziza gye nava? Ositamako. gwe lwaki oweefuluusa? Naye banaye nempawamuka nyinza okukuluma. Ah, eh. Watya nga goluma alina ekidumu nsitamyeko simukanga, tomanyi oyinza omukanga ngaalimu ekidumusa ate n'ofuna obuzibu obulala. Ah, mukunja ono Justice Kakindu e Busujju. Naye ate kirabika oli omusajja bw'abanga afuluuta ennyo, which means oba n'emirimu emirala tagitambuza bulungi, bw'agwawo bw'atatandika okufuluuta kyekitabudde omukyala, taddamu kulowooza ku kirala ekiddako. Eh? Naye te n'abantu bawebanga bawe eddagala eritegeerekeka ne bagamba sitama ku musajja ate n'omusa. Bannange, nga muntu alabye n'eddagala eryo eryegundi eritategeerekeka. Bannange, endabise njiwaddeko abatuuze b'e Kakindu Town Board, kati n'abantu Walukyamuzi David Karwanga nabo batumiddeko, mumwerabiranga ddala ajja Justus Kakindu e Busujju. Webale nnyo Justus Kakindu Busujju, tubatumidde nnyo. Mukunja, Nakacwa n'Amooti, mwebale kuweereza. Ono Mbaziira wano e Najjanankumbi. Eh, bannange ebintu nga nga bizibu. Omukazi omukazi bulijjo ne bw'agaana okugenda okusulayo ng'amanyi ekizibu kye, naye lwaki n'omusajja naye teyeeyiiya bannange? Ekintu owulira bw'olaba ng'ekintu nga naawe kikulemeddeko otambulako n'olaba engeri gy'okikola ki gy'okyetawuluzaako naye kaakati wuuyo omukazi bulijjo ye amanyi ki amanyi obuzibu bw'omusajja kyokka ye omusajja alowooza mbu omuwala tamwagala amwekyangirako tayagala sula wuwe kumbe nga ye alina ekizibu naye tayagala kimugamba naye kati ndowooza akitegedde agende mu ddwaliro oba agende yenoonyereze alabe naye ekitabo ekyo agenda kufiirwa omukazi ate nga bambi omukazi alabika abadde amwagala sigamba nti oba amuyaaya buyaaya naye ekizibu akyogedde kati omusajja yesalira amagezi nga bukyali bwaba omukazi tayagala mufiirwa. Mwebale kuweereza Mukunja. Mukunja. Eh, wangi ssebo. Nakati agamba ki mwannyinaze? Talina bigambo. Namuoti banne munaabe engalo. Eh, tugezaako. Amiina. Ono Sensalo Emma Team Kanyampisa. Yeno Mityana Mugomba Namunga Mpigwa ne Zakwe bali kaakati. Ositama ku mwana wani? Kwani kwani. Eh? Wakafuluta wakafuluta. Ne kati be yakali oyo. Eh. Ayayaya eddagala lyakakoona lye bamuwadde n'okutuuka omusitamamu. Eh. Kisusse. Kisusse. Mukunja Nakachwa Namooti mwebale kuweereza. Bambi Mukunja omukyala mutuufu. Omwami amwagala naye Mukunja ekintu ky'okufuluuta si kyangu. Tosobola kufuna tulo nga weebase n'omuntu afuluuta. Aba afuluuta nnyo naye nga bambi omukyala amwagala. Kati yeefubeko naye yeta naye yeenoonyeze ku ddagala alabike ng'alekera awo okufuluuta. Mukunja. Wangi? Mwasumbya ne mukyala Nakachwa n'Amooti. Twasuze bulungi ssebo waffe. Ono mwoyo gwa ggwanga Sseremba Jimmy. Munapipo pa mu bendobendo ly'e Buddu. Naye ekisooka kya byonna omukyala ensonga gy'awadde nnafu nnyo. Lwaki? Omusajja okuba ng'afuluuta kitegeeza aba yeebaka nnyo. Amunyiye akaboozi amulemese okwebaka ojja okulaba nga tazzeemu kufuluuta. Leero naawe eddagala lyo. Likanyiza lyo lyagamba. Simusi mwebale kutuweereza nze Nakato okuva eno ekikyusa bannange. Eh, musajja wattu nga alabye. Kati ekyanobya omukazi kufuluuta yeetereeze. Wano ate era tomanyi omukazi ayinza okujja. Bannange bino byewuunyisa. Gwe nno seka ositama ku mwana wani. Wangi? Oyogera ne Ssemakula musajja wa DP Ebiweke. Naye omukyala alimba gwe ositamye ddala ku bbaawo otyo biki bye baba bakulamira. Nkugambye. Iye alibadde a alimba. Sigadde Ssemakula musajja wa DP Ebiweke. Agema kufuluuta agema kufuluuta. Mukunja Moti Nakachwa mwasuze mutya bannange omusajja afuluuta atama bannange nze nange sikwatagana naye. Kale zaala owuwo atafuluuta. Mukunja mukyala Nakachwa mwebale kutuweereza bannange oyo omukyala agume abaami tebakyalabika ekyokufuluuta si bulwadde nti bugenda kumutta abeere ne musajja we bambi mwebale kutuweereza nsigadde nze Agnes Nsangi. Kale ekyokufuluuta kibi naye tunuulira ebirala bye nkukolera ebirungi. Nga seebaka. Amoti ne Nakachwa ne Mukunja mwebale kuweereza. Bambi musajja atunga alabye okufuluuta. Musajja afuluuta atama. Ate yes tuganye atama. Naye ebirungi ebitono bye nkukolera byo bisiima. Twawule. Ate twawula kutya? Ensonga ya kufuluuta si ya birungi. Mukunja Nakachwa Amoti mwasuze mutya ba mikwano mwebale kuweereza. Nze kaakati mbadde nteesa omwami oyo kasita ategedde ekirwadde ekimuluma. Afuba okunoonya ssente azimbe ennyumba ng'omukyala alina ekisenge kye. Basobola okubeerawo eyo endwadde teremesa muntu oba oyagala omuntu. Nga bwe bamaliriza embeera yaabwe eri ey'obulimi n'obulunzi Nga buli omu agenda mu kisenge kye, omukazi ng'addayo mu kisenge kye oba omusajja ng'addayo mu kisenge kye, basobola obeerawo. Obwo obutali busezi bannange tebulemesa muntu kwagala munne, okufuluuta si bulwadde bubi, tebutiisa, abasajja bonna abasinga bafuluuta. Kale bino fm ekiyita buli kyomuziki katukomewo. Como é que é o papai dormindo? É? Como é que é o papai dormindo? É?